Wendo gerera omukuru takyasobola na kwetaya obwavu buluma government ya Museveni mwedemula bani Museveni ya ganji omwavu afugika banna Uganda kambalumi obwavu lazima katika tukulumi obwavu nga tuitamu kukula visa wabado chimanyi nti Museveni aliko sanctioned munsi za abazungu takyakirizi wakulinya munsi ya Europe eroru na kuruwarero talinye mungereza mkuzika queen gwena liye wasini seye minister wensonga zabiru wala Museveni ayagale chinu chelaita matala na yola batali nyebo ungeresa oma nyanti kalabayi asindi seo minister wensonga ye gwaito weze weo jejjala haja beka jejjo odongu na inga fetumu hita wansonga zaberu kubanga yeye rusa kakati minister wensonga zaberu gwasindi se yeta chasobola kusara kasaja ka his excellence Bobi Wine kayambu ndomu saja nabagami nti Bobi Wine watatu sasire nalima kuambula Museveni punch. Kumange sawe ene, obusati abu zemu, abu jemu, abu sude wali. Obu chi abu jemu, abu sude wali. Empala aji jemu, aji sude wali. Kakati asiga demokata ajiri kamunda. Alimu kumuambula. Teri, chendu chisinga kunsa nyosa. Enako zino, wali waba propagandisti wa NRM. Waba pikerere, waba iti. Banyaji wadomu lilo, bamirimo jimbuzi, abatalina vya kola, chiri yawe chifubu kachiringa nge nyama ya kabu jimbu, sima che chigoldi imbisi. Na cha, agense ulala, ya chisiru, babata siwa wachi mweta kula. Saweno, his excellence Bobi Wine, wechibango kugende ulala, bia chisiru, then wacho commentinga kubye chisiru, watalimu siru. Once you comment, kubyeti siru. Nawe, obero kusemu siru. Nse yeko ya sisobola kera kumacha. Nen commentinga kumularu, hapa mye kuhubu. Tinse mu commentinga konti uri naguni. Nange mba kusemu laru, omularu kastawe nona kuhubu. Omularu kastawe mula. Nen mu commentinga ko, nange mbera kusemu laru. Na ye, kastawe mu commentinga ko, manyanti chako se chansonga nyo. Kakati na mwe. Bwemuke ya nemuda, azunga asima ya yeko ya selopi mwe, batu wale tusiwa, luachi mweta kula. Che chikukiri za wansi, okuta kule mvunza, inikesi eberanga, tekusiwa. Inikesi eberanga, tekusiwa. Mukuru Museveni esawo eno, tacha asobola kusala, nsi ya Europe ya de Amerika. Omwana His Excellency Bobi Wine amulabi sisa amulese mkapare katajiri atana ko watabe wachisanyo His Excellency Bobi Wine kutusa asila na atayambula mosajja na kagenda kamu ambula mvuga video na kagenda kamu ambula muama Patrick mwanje mganda wangi wezatu labansani sokula na kagenda kamu ambula mu His Excellency Bobi Wine kati asobola kumuseveni kulinya kugenda wa queen Museveni nga yagala matala olaba Museveni agenda murumbe lw'omwavu ate olw'omugagge wali omulyo olaba Museveni akera kumacha n'akabira omubikira ate ono aba mukutukidde mu ngalo olaba Museveni asalawo n'awerekera omwavu okugenda okwanjula n'agamba nti ngenda ne gundi kwanjula abaayo enkoko ate omugagga bisegero bw'aliba anayanguwa anayanjula nga Museveni ayinza obutagenda munnange Museveni byonna byonna bikosa alwanaddeyo mu Europe naye omulenzi yemulabisa dda nti ono mubbi ono mukenuzi bamuteekako zi sanctions ne basajja be abamu ate tebaakuma Museveni kumuteekako buteesi sanctions zokka naye n'obulamu bwabwe babuteekako zi sanction kabuba bwabujjanjabi tebakyasobola kugenda bulala kubajjanjaba kyovola muganda yafiiridde kuno mutegedde ate nayo tumuddemu kyovola bayafiiridde kuno nti n'abasawo abaali babajjanjaba nga basobola okubatumya backlist bajje wano tebakyabakkiriza kubanga abasajja baba bamanyi tebakyabakkiriza kugenda kuba janjaba nti baba tuganye kugenda katutumye fa abasawo bafine eddagala tebakyabakkiriza kujja wano kuba janjaba kubanga omusajja yabalabisalabisa dandi sente zaali zimbya amalwaliro
Bannayuganda zebawera omusolo namwe zemuduwa mu bujjanjabi oba ng'obugabirizi. Ssebo omukulu z'akozesa osaanyawo bannayuganda, z'akozesa okubabba, gy'akozesa okubatta n'okwenywereza mu buyinza. Ate okwenywereza kwa Museveni mu buyinza kutegeeza kusanyira mu bulamu bwa bannansi. Piti edeyestabu nsanyisa okukula muganda wange. Ne bagamba nti woo katubateekeko sanction, bo bennyini tebakyatte eno, wadde okukyala yadde okujjanja ate n'abasawo abaali bajjanjabyenga nabo tubaganye okulinnyanga mu Uganda. Ky'ova olaba kaakati atasobodde kutuuka Kenya afiira kuno ng'oweegundi ow'eggulu mu ggulu, ng'oweegundi ow'eggulu mu ggulu oyo gwe bayita His Excellency Bobi Wine abambudde n'akapale k'omunda agenda kukaggyamu, kubanga wenjogerera essaawa eno omukulu asigadde mu kapale ka munda. Era Bobi Wine bw'ataatusaasire nnyo tutuse okulaba ku makugunyu amakadde. Abataddeko ekyambe Museveni wazannya, walemwa okumanya nti Obote gwe ng'omuntu yakunyooma. Era bwe wali oyeekera Obote, bwe baamubuuza bannamawulire kumuyeekera bamugamba Dr. Paul Milton Obote, omuyeekera Museveni omulowoolezaako ki? Nti oyo omusikawutu ŋŋenda kumusanga mu nsiko, muttireyo. Kaakati omusikawutu bagenda omumuyita bateese nga kiri too late, nga tekikyasoboka. Nga tekikyasoboka kuteesaganya na musikawutu, ng'omusikawutu yasimbye edda amakanda kati gwe tewayigira mu nsobi y'Obote. Ky'ova olaba essaawa eno wanyooma abantu. Abantu ne bakugamba nti kino omuzeeyi tekiteredde, tetwagala ntebeyo, tutereereseemu wano n'ogaana. Abantu ne bakugamba nti wano tewateredde n'ogaana, wanyooma abantu. Essaawa eno owulira amaanyi g'abantu. Museveni ennaku zino obwavu bumuluma, ebirwadde bimuluma, takyasobola kutambula. Era Museveni kati tukugamba wano taayaaya, gende Kenya, gende Juba, Juba efuuke na disitulikiti yo, genda byonna byojja Juba, lira wagazi, byonna byojja wa, lira wagazi. Naye tetukyakukkiriza kuddamu kulinnya mu Europe, tetukyakukkiriza kuddamu kulinnya mu America. Twakusibira wano kaakati. Museveni alinga ng'omukazi mu maka omusajja gwe yaloga, ng'omukazi omusajja ne wamukuba talina gy'alaga, kubanga omusajja yamusibagirawo waka. Nawe twakusibagira mu Uganda, ojja kwetooloolera mu Uganda, ojja kwetooloolera wano mu Africa. Gende Cuba, gende Kenya, gende Tanzania, ate ne Magufuli mwamutakatifu nago gaafuuka maka gammwe. Okwagala mukomusibo banga ayagala mukomufu, nayo genda weetaayi, naye tokwatanga ekkubo n'oddamu okulinnya mu Europe. Tokwatanga ekkubo n'oddamu okulinnya mu Europe. Europe tokyakkirizibwa, ne mukufa kwa Queen oganye okulinnyayo. Ne mukufa kwa Queen okanye okulinnyayo, kati osindika bino bi empute jerekanizibyo. Godfather simanya Godimbizi yenna atunulanga eggombolola y'ebizibu, munaye omuleesa omuwendulidde Kyagulanyi mbu avume. Munaye omuwendulidde Kyagulanyi nti avume. Kale Bobi Wine bw'aba agenda kwekubyakubya seropi, ng'era ekigendererwa kye si kyakununula Uganda, lwaki be kisinga okuluma ate ba NRM baalina okulwanyisa? Mumuleke ndaba munafu nnyo nga bwe mugamba, kuba mmwe obunafu bwa His Excellency Bobi Wine ge maanyi gammwe. Bwe kibanga bunafu era okugenda ebula asira yeekubya ssabi n'ebirala, mumuleke asunge bw'anaakoowa, kantoloose n'amukwata, mbegayiridde temumuwanga kutusi.